Omwana w'emyaka ena ajjiridde muliro okukutta ennyumba ey'essubi mu disitulikiti y'e Masindi mu kiro ekikeesezza olwaleero. Omutawaana guno gugudde ku kyalo Kayikuku ekisangibwa mu ggombolola ekijunjubwa mu disitulikiti y'e Masindi. Bazadde b'omwana oyo kitegeerekesa nti babadde beebase n'omwana waabwe mu kiro ekyayise ssaawa zabadde nga nnya ez'ekiro omuliro kwe kwata akayumba k'essubi. Moses binayisa kitaye w'omwana ne nnyina Dorothy Asimwe bafunye ebisage eby'amaanyi era mu kiseera kino bajjanjabi ba ku ddwaliro lya Kitala Medical Center erisangibwa mu kibuga ky'e Masindi. Christopher Mayuma omu ku baliraanwa b'abantu bano ategeezezza nti baalabye omuliro nga gutuntumuka ekiro n'ekikka ekinene nga kikutte mu bwengula kwe kudduka bagende bataakiriza ku bantu bano n'ekyomutawaana batuuse kikeerezi ng'omwana afudde ne bazadde b'omwana nga bayidde. John Agaba omu ku batuuse mu kitundu ekyo agambye nti bakya nabo basobeddwa nga beebuliza ddala ekyavuddeko omuliro guno okwata ennyumba nga tebakitegeera. Omwogezi wa poliisi mu kitundu ekyennyanja Albert Julius Hakiza agambye nti poliisi okusinziira ku kunoonyereza kwayo yakizudde nti omuliro guno gwandima gwavudde ku ssigiri bano gye baalese ng'eyaka budde obw'ekiro. Ebyo nga bikyali bityo, mmotoka ebadde ku misinde egyagiriri etomedde abantu babiri esembabule omu n'afiirawo. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito kaagatuwe. Akabenje kano kagudde ku kyalo kyabi mu ggombolola ye Kawanda ku luguudo oluva Ssembabule okudde Gomba. Motoka ya buyonjo okubadde ennamba ze Tanzania Toyota Ronix namba touch 13DZ bwetomedde abantu babiri omu n'afiirawo. Motoka eno ebadde evugibwa Arafati Kyaligonza omutuuze we Kasensero mu disitulikiti y'Ekyotera etomedde abasajja babiri ababadde batambulira ku pikipiki ekika ekya bajaji boxa namba UFAPA 926 yanga bano babadde bava mu bitundu eby'eggomba nga badda Ssembabule. Afiiriddewo ategeerekese nga Mutebi Sharifu ng'ono mutuuze w'ekifamba mu disitulikiti y'eggomba songa munne bwe babadde ku pikipiki Ismakalule ye mutuuze we Rugaga mu disitulikiti y'emu ey'eggomba ngono ye addusiddwa mu ddwaliro lya Ssembabule Health Center 4. Akulira polisi y'ebidduka e Ssembabule Afande Ayera akakasizza Akabenje kano n'ategeeza ng'omugoba wa motoka eno ekoza Akabenje bw'akwatiddwa nga mu kiseera kino akuumirwa ku kitebe kya polisi e Ssembabule songa ne motoka eno nayo esikiddwa nayo n'etwalibwa ku kitebe kya polisi e Ssembabule nga n'okunoonyereza Akabenje kano bwe kavudde bwe kugenda mu maaso. Muganda w'omugenzi ngono ye Bosa Muhammad agambye nti abatomeddwa badde badda mu bitundu eby'e Ssembabule n'alaga okutya olw'obubenje obususse ku luguudo luno. Nze Jimmy Ssekabiito ku CBS wano. Bannakyewa abatakabanira eddembe ly'abaana n'abaliko obulemu baagala gavumenti yongere okwatirako abantu abali mu bitundu ebizibu okutuukamu n'okusingira ddala abali mu bizinga ababe bafune ku mukisa kufuna obulamu obulungi n'ebyenjigiriza ebyegasa. Bisabiddwa ssenkulu w'ekitongole kya Mukisa Foundation mu South Florence na Maganda abadde akulembeddemu okutikkira abaana 18 abaliko obulemu n'okutawanyisibwa endwadde y'ensimbu ku kyalo Jali mu bizinga by'ebusi mu disitulikiti wa Kiso. Ebyo gyasinzidde n'ategeeza nti abantu abali mu bizinga n'ebifo ebirala ebikaluba okutuukamu gavumenti bafudde ku kimala. Namaganda agambye nti ku baana 25 be baatandika nabo mu nteekateeka y'okubangula abaliko obulemu mu by'emikono. Abaana 18 bokka be basobodde okumalako okutuuka okutikkirwa nga ku bano kuliko omulenzi omu yekka era kino akitadde ku bazadde obutalaba makulu mu baana abaligwa mu mbeera eno. Ebiseera ebisinga abaana abaliko obulemu tebafiibwako, tebaweebwa mukisa ogwo ogugenda kusoma wadde okutandika mu primary oba okweyongerayo okusoma vocational skilling ate nga abasinga balina obusobozi. So twayagala tutandikewo kino ekintu bwekiti abaana abaliko obulemu tubafunire skills zino n'abantu abalala bategeere nti abaana baliko obulemu obawo
chance soma batera okusoma ne bakuguka nga abaana abalala busi yemu ku bifo gye baali abaana bali problem gye batayisibwa bulungi n'akamu nga balowooza nti abaana bano balina emizimu gy'omu nnyanja baabaloga ebintu bwe bityo so nga tebafiibwa. Namaganda agambye nti ensimbi zisoba mu bukadde 15 zibasaasaanyiza ku baana bano okubasomesa ebyemikono nga bayizze okutunga, okulunda n'ebirala kyokka nti bangi bakyasoomozebwa olw'entambula y'okubizinga enzibu nnyo. Transport costs nyingi nnyo okutuuka wano kakati abamu bava eri ku kizinga ekiddako so bali balina okulinnya eboda eryato ne boda okutuuka wano oluusi abazadde abamu baba balowooza nti abaana baabwe tebasobola kuyiga so wamuweereza ku manda amukomyawo ku Friday tebateekamu maanyi baana baweereza kusoma twatandika n'abaana 25 naye abamu era ne bavaamu kubanga abazadde baali tebakkiriza kolaki kubaleeta kusoma tebaabawa mukisa ogwo kubanga abantu baali balowooza okukwata ku w'ensimbu naawe ozifuna neffe tubadde n'abaana ab'ensimbu abasukka mu mwana naye nga tebakoze eki tebafunye obulwadde. Abatikiddwa baweereddwa ebyalaani embuzi n'embizzi ez'okulunda ng'entandikwa era mu kaweefube ono abamukisa Foundation bakoleddwamu ne bannarotre. CBS mu kwogerako ne Dr. Pamela Ninzeimana akulira ekitongole ky'abaana abaliko obulemu mu minisitule y'enjigiriza ku nsonga z'abaana abali mu bizinga agambye nti gavumenti erina ssente zezeeteekawo okuyamba abaana abali mu mbeera eyo newankubadde ensimbi zikyali ntono. Minister of Gender waliwo esente bwe bayita special grant for persons with disabilities abazadde beekungana ne bagenda wamu ne ba apply nga ne bafuna koze sente ne bazikozesa ne bafuna enyingiza. Then mu Minister of Education tulina esente baziyita subvention grant ezo tuzisindika mu masomero agali n'abaana abaliko obulemu si nyingi nnyo bati zikora okugura material zikora no kutulabirira abaana okubaha eddagala then nokubawa simple light mirrors nk'okunywa obuugi oba materials braille papers nk'ebyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omuntu okwetta nga munnamateeka Dr. Kagezi Kasozi Nathan bw'annyonnyola. Kimenya mateeka akawaayiro ka 2021 ak'ekitabo ky'amateeka oba penal code omuntu yenna okugezaako okwewa obutwa oba ekintu kyonna eky'obulabe ng'alina ekigendererwa eky'okutuusa obulabe ku bulamu bwe oba okulumya omwagalwa we kasitanywa ekintu kyonna eky'obutwa okugezaako okutuusa obulabe ku bulamu bwe oba okunyiiza abo ab'enganda ze oba abamufaako ennyo osobola okwalibwa mu kkooti z'amateeka era kkooti eba esobola okusalira emyaka 14. Abantu ba Ssaabasajja mu ssaza Kkooki bakubiriziddwa bulijjo okukola n'amaanyi okuteekateeka ebiseera byabwe eby'omu maaso abaana n'abokulaakulanya okuteekateeka ebiseera byabwe eby'omu maaso n'okulaakulanya ebitundu gye babeera. Bino byogeddwa Kasujja Charles Baako Kyoyiga atwala ekitongole ekiyingiza ensimbi mu Buddu ekya CBS Pewosa Sako era nga yakulira abasomesa bibiina bya Buddu CBS Pewosa Sako mu bendo bendi ye Masaka. Abadde mu ssaza Kkooki ab'ekibiina ky'abagagga kuwagala na CBS Pewosa Sako Katuntu bwe bamaliddeko omwaka gwabwe ogusooka n'ategeeza nti ekyubirirwa ky'Obwakabaka okutandikawo enkola ya Pewosa kwe kukyusa embeera z'abantu beekulaakulanye. Obusobozi bwe bwonna buli mu kumuki kale nataka ba byonna kamabulire mazima mukimanyi nti abatalina mmotoka bo bakwata namba byamanye namba z'emmotoka zonna zimuli wano mu gwe kola guko gwagula mmo nyola okuba oguza ennyinyi n'ennamba ezimu ozeera bw'oba oyagala bakuziike mangu weyise kubanga tewajja kubakusaba kubanga tewaweerera nti wazaala abaana ne bagendako ebweru n'obubaka bumpi nnyo waga bwe yazaalibwa n'afumbirwa n'afa tuba tulinda kiwamma sigamba nti waliko muweereza mu kyayi sigamba nti waliko muweereza mu Bwakabaka knowledge ky'oyagala okubeera ku kyalo kino gw'okikolaki basaba mukuume ekibiina kyammwe nga kyeyagaza owadde weeryako enjawulo nedda. Bano webamaliddeko omwaka nga bakunganyiza ensimbi ezisoba mu bukadde 20 mu kutereka n'abasaba bongere okujjumbira enteekateeka ya CBS Pewosa batereke n'okwewola beewole. Mu ngeri emu Charles Lubega Ssekabira nga naye musomesa wa CBS Pewosa asinzidde ekyakanyomozi mu Lwengo n'abasomesa abalala okuli Ssekitende Elias, Nicholas ne Prosen Namanda
mbibina vya chaka nyomo zimu gombala ina katete na ategi zanti nkula ya CBS peosa simbi nyo kumulamu wa guobumu na nkula akulana ebinambikidwa musema songa za Buganda tano. Abobu inza mutawuni kansu ye kalungu mudisu ite ye kalungu wanyivu nyolo wa government yokugunja wente katekezu wa gire milimu ejikole baba na Uganda chokate nezibagubamu nsubu gamu zafaru ya abirina. Kiraga John yononga yesentebe wa town council ye Kalungu agamba nti government yateka wente kateke ya bayi Uganda build Uganda bubu nechigandere chokuwagira bana Uganda sake bikolebwa kuno chokanti echenyamiza bwechituka kutenda ezirike nsimbi nyingi government esoso wazanya abagwira mu kifo echo kuwa bana Uganda emirimo gino. Kiraga John araze nyike agamba nti embere eno etandise nokulabikira masoso gebyalo ona wadde chokulabirako echechitebe echa national water echiri mkuzimbi wa mtauni kansi ene ye Kalungu hagamba ntiera omulimogo kuzimbe chitebe chino bagu wade baguira songa banansi basobola bulungi okukola omulimogo no ne bagufuna mwensimbi eziwera anjaga lukusaba government ya fenoji nti enteka teka zaayo zeba ange kozi ateo yemine remenga kuzeri njira mugere enteka teka jirangi lile ya bubu by Uganda build Uganda yali nkulu nnyo kubanga aliyo yamba abantu bafe okubeera nga bafuna emirimu aine sente zafe okubeera nga tezifuluma nnyo bweru wa ggwanga naye kituluma oba naddala ngafe abakulembeze abagoberera ensonga okulaba nga ebintu ebyali badde bikolebwa abantu bannayuganda ate nazo bikolebwa bachina emirimu kati nga wane wange kutawuni kanso waliwo okuzimba offices za national hotel okugenda mu maaso ennyumba ya bulijjo sigama nti talina nti yeetaaga abakugunyo abatayiri mu Uganda yogenda okulaba nga kampani gyeba wazungu sungu Overseas Company Limited nga yaba China abachina bava China ne bajjanga bazi okulondoola ennyumba esobola okuzimbibwa ne ba engineer abali aemuluka kiba kusomozwa kwa amani ku CBS radio y'obujjajja nsubu ga muzafaru ekalungu mu buddu. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama nakutusibwako modernity amajana agali mwe dekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zonna modernity your best choice ngabali wamu ne pichipichi TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola kujifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era je yune okuva mu yuvraj Ebanda. Omuzanyi wa timu yegwange yompira ogwebigere Uganda Cranes Patrick Kaddu esawa yonna wakwegata ku club ya Goma hia ya Lija Vinywere Kenya oluvannyuma lw'ekiseera nga azanyira club ya Chara FC Mufufa Big League. Chitara FC yakakasiza amawulire gano mubaka abwoyitsiza ku mutimbagano ngekakasa nti omuzanyi oyo bamutadde yegate ku Goma hia ya Kenya. Oni haliko msanyi wa Maroons na KCCA alisate bide klabu ya Chitara golo 15 mipira 15 edanga ya kule mbide chinje cha FIFA Big League. Ona asubirwa okulangirirwa ngo msanyi wa Goma hia kuno kubilisa biche ja era singabi na abitambu de bulungi ajja kuba yegase ku yaliko mtendesi wa Uganda Cranes Jonathan McKinstry atendeka klabu ya Goma hia. Mungiri Patrick Kaddu wa kufuka omu kubanda Uganda abali basanyideko Goma hia okuli agenda kufuka bwatyo omu kubanda banda Uganda abali basanyideko Goma hia ngega taku Dan Serunkuma Godfrey Walusimbi Khalid Yawucho Baba Chizito Shafiki Batambuze na balala. Klabu ya Chitara Patrick Kaddu javude yaguze omuzanyi Geoffrey Wesbawa okuzibe dibu eri omuzannyi oyo Patrick Kaddu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tile likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Okuvaako mu America police mu South California eri ku mugomyo ngeyiga abatemu abalumbi abantu abadde ku bikujjuko ebyokwaniza omwaka omujja ne bakubamu amasasi.
Bulumbaga nyobo bubadde mu kibuga Monterey Park. Ekyesudde miles 8 okuva mu kibuga Los Angeles. Abantu abawerako bafunye ebisage eby'amaanyi era tekinakasibwa oba waliwo abafudde kyokka abaddewo okwesaasabaka kw'amaanyi era abadde babinuka amasejere babunya emiwabo olw'amasasi agabadde geesooza. Poliisi ya California eyungudde abampi n'abawanvu ne beeyiwa mu kifo awagudda emitawaana wabula tennaba kunnyonnyola kituufu kibaddewo era tennanyega oba omutima akwatiddwa. Enkumi n'enkumi z'abantu beeyiye mu kibuga ekyo Monterey Park okwetaba ku bikujjuko eby'olusooka omwaka nga bano mwaka bagukuza okusinza kalenda ya bachina yagobererwa na manga ezi ya genja ulo banafe agesawa zino kangamalize mbufunze. Omwana w'emyaka 9 ajiridde muliro ogukutte ennyumba ey'essubi mu district ya Masindi mu kire kigezesa leero nafa motoka ebadde ku misinde ebintu etomedde abantu babiri esembabula omu n'afiirawo. Ate mu America Police musasa California eri ku mugomyo ng'eyigga abatemu abalumbi abantu abadde ku bikujjuko ebyokwanisa omwaka omujja ne bakubamu amasasi. Ge mawulire ag'essaawa zino mwebale nnyo okuwuliriza.